Bampita Ground na MC ndino mukulu King Fa ina concert ye nga 25 guno mwezi era wetyo kulabanga tu supporting industry ya Uganda dala abayimbe baba mu chika cha art abakola art wenjawulo twalina ne mutoro waffe nyini yayina show ye kulabwa ku Bativalao. So today tuline King Fa yomu kubana bazze mu TikTok ne bayitamu n'abatenga ina watuse kadde kano yetaga buyambi babone support yamwe agamba cha King Fa ndi bulungi mugana ngogamba otya muli mutamwe namwe n'abali ku makula amanya yenze King Fa yamino wasimino abamanyi mu nyimba ziri anya ele zimama n'enyimbe dala nyingi nnyo nakusoma zigenda bere nakusoma zabere mutane genda bera Sunday no basebo ne banyabo akayimba kanga aka mama bulaina mama lunaku lugenda bera lwa mama we celebrating mothers bulaina mama we bambi mbasaba buwagizibwa mwe kigenda kunyambako nnyo n'abantu abalala okusiga ekifaananyi kituufu mu society nti if you do good kyemmanyi bw'omanya akayimba kanga aka mama wakagala ku mutima kati mu ngeri eyo yemu gye wakagalamu ku mutima mbadde mbasaba bambi ku Sunday mujje mumbeererewo banyabo ne basebo sigenze kubba banyabo ne basebo sigenze kutemula muntu kufuna ssente lwansonga nzeetaaga naye nsazeewo ne ngamba nti mfune ekifo mbayite namwe mumpe kasente akawamu ngezeko kyusa ku bulamu bwa mmange wakiri oba n'obwange ng'omuntu kuba ye kyensubira bwebanga mumpagidde nenfunamu ne kasente nange services zengendo bazigenda bazeeyagaza nga ziri satisfying. So bambi mbasaba amanyi atamanyi ategeeze wakiri omulala mubeerewo ennaku z'omwezi nga 25 Sunday eno. Tugambe nti okola concert eno ebadde embeera ya maama okulaba nti ojja okukola concert oba obadde ina bigendera birala ng'ogattamu kya maama. Kati kambagamba amazimiro concert sigikoze for formality oba nti just njala kola bukozi concert naye nze suubi eri omukyala akaddiye atasobola kwekolerera essaawa zino nze gwatunuulidde nze gwasubiramu akasente akagenda omujjanjaba kati mbuli mbeera yonna ninoonya engeri yonna gyenfunamu akasente wakiri akatonotono mbeka ka business kenteke ebbali awo nti kasobola omuyambako mbeka akazigo kemuteera ebbali nti waya asobola obbeerawo nga tebagenda musaba sente za rent buli mwezi nga kake asobola ofumbiramu akamere ke natekamu akasigirike n'abeerawo ng'omukyala naye obulamu enze essuubi lyalina omukolera ebintu ebyo kitegeera. So nwana nnyo nsobola okulaba nga nkyusa obulamu nava nenkolako story emu emabegakaawo nga mbagamba about the family nze natuuka ekiseera nenzaalo essaawa zino kaŋŋambe nti nazaalokoka famire yange si yeyanzaalokoka naye nagizaalokoka olwebyo lwaki my brother tosobola kuŋŋamba nti bingi sole nagimenya bwembigoyinga ntudde ekyo tuyinza omumala wano obudde naye byonna bitandikira ku bantu bwe ku bantu abo saala nnyo bigenda ne mama ngo tukekisaala kubanga omukyala ali alina ennyumba eri ku kkubo amaka manene agali ku yeekennamba nga talina waasuula essaawa zino. It is family ziba families. Wazaalukuka family n'osigaza maama wo yekka abasigadde wabazaalukuka kyotegeeza batugamba tetulina buyinza kukijja tetulina buyinza ku kintu kyonna. Mama wange ye mukyala omu ku bato b'omwami amanyi abasajja abasiraamu abedda bali bawasa abakazi bangi kati omukyala yasembayo nze last born ye mama wange yasembayo. So tuke kiseera nga bali abakulu tetulina kye tusobola bagamba omanyi buli omuntu aba n'omutima gwe ekitegeera omuntu asobola okulaba nga mutufu tulina wodda naye nasigala nga akugoba nga naye nga kimwe tulina ogenda kudda naye nagamba fuluma ogende naye nga kimwe tulina ogenda kudda. So nawo gyebali naye mulimu asobola okulaba nagamba bambi talina ogenda kudda asigala abeerawo wano nga takulinako na luganda oba nga ekitegeera tulina nakyo mukoledde. So simanyi mitima gyabwe waagwa naye gw'otuukira ogamba omwana w'omusaayi gwo nti n'obulambo bwammwe temubuleetanga wano biwanvu my brother. So nwana nnyo okukola ennyo mukama waba nnyambye naye mbanga musobola okuwulirayo obuyimba bwange kamu bubiri busatu bonna nga nsobola bubayimbiramu ne bubanyumira ne mbasanyusa nsobola okukola kyonna nze I can do anything nsobola bazinira nenkola buli byonna as long as ngenda basanyusa mbasanyuse nammwe akasente kabe nga temukampadde kabwereere yensonga eyo nga 25 tulowooza nti parking yali bentono okusaidyo ye weefunda ogenda kukola otya bwe nfunda ngenda kugezaako okukola kyonna kisoboka nga wakiri tufunza wakiri tujja kujjamu obutebe abantu balabe sho
tubakatire bokkatizi naye nga abana bajje temuti okujja nti abantu bagenda kujjula bannaye mujje tubeerewo ekifo si kinene nnyo naye kinene abanajja tujje tubeerewo munajja abangi ng'obutebe tubujjawo nga tubuteeka ebweru nga tuyimirira n'abafangoni bajje baiza n'abafangoni bajje abafangoni mujje mwena nasibalinaako obuzibu mwana jasima muninako obuzibu awo ng'oyogera katuti wali ku press yo oyogedde ku Fangoni Forest ng'olaga nti bakulumba side eyo era tuze tubiraba mbiranye ki eri wakati wona Alien Skin oba ne Fangoni Forest ku kibira mwana tunze sirina buzibu nabo naye omukyala wange oba my girlfriend essaawa zino gwe nnina yaliko munenkini woolyo kitegeera yes kati ate ye n'atukisa n'asalawo maye ebintu bino ebiseera ebisinga teguba mubiri tebiba bigambo bingi ensonga z'omukwano teguba mubiri teguba bigambo bingi teba size ya tekiba ki it's just a matter of understanding someone nomanya nti ono oba muono mwempulirira emirembe buli muntu bulamu wensi buna anoonya mirembe okitegera nsobola keera kumakya nemmenya muntu mutima gwa anjagala you cannot someone nti akagola solomon nti gundi anjagala sobola keera kumakya nembeera evil nti mukyawo olw'okuba gundi amagala ng'ate alaga nti ayagala nze okitegeera so mpozi nga yeyo ensonga ate nga naye suubira nti yensonga endala simanyi nze Alien Skin namusembeza nofune namba yange ziga fix yagimuwa ne runo nga leyo ku studio yaabwe nankubira nangamba yo bro kiri kita yo Alien Skin bichi ngamba oh my brother kiri kita nali nsula masanafu awo nga tewali mbeera bichi ngamba ojja kunsalako nansalako najja ne tunyumya ne tubeerawo n'omusome ne tukuba plans ebiseera byo nga tannabakuba ndo n'ebiseera nze naine yanakokonyo nga yakakola ebiseera tunamunteekateeka zikola kividiyo kyankola yamaze okukola kividiyo kyenkola kimaze ofuluma mwawo kyakatandika otambula abantu babuza naye ayimba bikyayimba ekyo kitegeera tanabakwata nnyo kati nga nina kumuliseeyi so nga ali wano nange awo sina kibi kye namukola sina we namugoba sina kyenamugamba nti ali bwati ne bwati nedda naye obukyayo obuli mu bantu beeyo n'ebintu ebiva mu bantu beeyo balaga nti nze nina ekintu kye nabakola sirina kale bwe nina kye nabakola nsaba bansonyiwe ninga sirina kye nabakola n'okwetonda kwange kijja nti kale bw'oba okikoze aye naye oba tekikoze nga tonsonyiye my brother nkyalya okutegeera nze nava nenkola okuyima ebiseera ebyo Alien Skin yali kyali wange ngalyanga best friend nga tuli wano bwe tuti munakolo nina kuva nenkola oluyimba lwa maama luno nengenda okubeera ddala nyenyini concert muganda wange ebigambo byava mu muganda wange ensonga yava ku mukazi generally gwe gyolowooza simanyi bano abantu bakingamba nabugambe ne banamo ne bazeme ne bakyogera muzimu ne mukyogera kawera ku press conference ngabanga amasonga yava ku mukazi naye nga simanya yako nti ensonga yava ku mukazi ninga nani kimanyi nti omukazi yangamba amazima nangamba kino kiriwe kinewe kiti omukulu tukana kisana nga musindikira message nga agenzemu ne yukawo oya yakubira share UK wade ebya palasa biwedde agenze ne yukawo wakuna koma we UK ngakyasindika messages eri omukyala nga mugamba kati bikyuseemu ngenze birimu n'ennyonyi okitegeera agezaako kumuzza naye oli n'asalawo n'agamba si kumukonjera era bokera kumakya ne baloza nti byamuzanyo nja kuva ne screenshot nzibalage okitegeera I still have them nesobola bba nengamba sala kwera kumakya from the blue nengamba nti kansonga n'ekikola nziteekayo lwansonga njala kusula Alien lwaki mba mumusuula nze namuwanika nze namukola okitegeera sina songa lwaki mpusobola omwagaliza ekibi yava nabikola naye nga nsirisa sirina n'omukazi nyini wallahi temulabako nga avuddeyo mawulire n'agamba nti amwogerere lwansonga ategeera okitegeera banava nayogera bannayuganda kati aveyoabegamugamba bannaye nvaku yamugamba nti wayi kino kino awo wenyini okitegeera omuntu abagambye lwaki oba olemezaamu kale zambasa ebyabwe bwe bate binkwatako ate era ne diva kera kumacha nagamba oli gwayagala sijali time yange bewedde yeba yeyo bane abantu betwagala tebaba tusibaako busibi omuntu omwagala kubeera kufuna mirembe we love kufuna mirembe na sanyu the moment wobera mu relationship nga uli ya toxic si ya buvunanyizibwa si ya mirembe lwaki oba weesibawo oli mwana wa muntu nange ndi mwana wa muntu fana tunonya sanyu kisegeera kono omuntu abasazewo nti avudde gundi agivuddemu lwaki atoboteekawo embeera okisegeera nze simuyinaako obuzibu sina wallahi billahi tallahi okudda ku mmanga simuyinaako obuzibu
ne show yange yasoko yo gay yayimba nsonga yali chaliwa nge yali chaliwa nebe naje bana kutane kuba simu yatajajikwata nizo ko kali nizo kwa yes politically alo endoza yendala nange endoza yange endala nete bisola twawo cyo bisola twawula osegera sola sigala nga tuli bachali ya dolinzo ko oli waside sola kubera ngo oli waside ye ninga sola okugama mgana ngoma kino kiriwa kineba osegera nete kyo tatengenda kuwalana sola kote yakombera lwansonga eyo ntono tukunga abantu nga 25 ebisembayo bannaye 25 era nyongero bajjukiza nyongero bayita nyongero bakunga bambe mujje mbasaba busabi mumbererewo naye kenyine nyini nali nskini nyini naye kenyine nyini wabasobola aite wajje simuinako obuzibu osegera sibola sebo mulinako yedu n'omundi n'ogumu tebu tekibera